Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugere maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekyala likinga video kati olunaku olwaleero nzize n'ensonga yaffe ey'okumanya eddagala olunaku olwaleero nzize n'ensonga yaffe ey'okumanya eddagala baliyita batya lifaanana litya kati olunaku olwaleero nkuleetedde eddagala eriyitibwa Kawunyira eddagala eriyitibwa Kawunyira Kawunyira bw'atyo bwafaananga w'omulaba mwetegereze bulungi nnyo ayitibwa Kawunyira. Kawunyira wa mirundi ebiri naye ako ke kasinga okuwunya ennyo. Ako ke kasinga okuwunya. Kawunyira wa mirundi ebiri waliwo gwe batera okusimba ng'ekimuli ewaka n'wabaawo n'oyo oyo ye tebamusimba nga kimuli olw'ensonga akamunye ako kawunya nnyo era abasinga tebakaagala ate nga ddagala nnyo ebiseera ebisinga ko keemeza kokka katera okumera emabbali w'oluggya oba we booleza ebintu kambadde mwoleza ebintu ebweru ebyomukyalo mubitegeera oba we mwoleza engoye oba nga mulina olubalaza luliko engeri y'amayinja nga waliwo engeri ya pasikalamu kameramu nnyo ko kaagala nnyo awe batera okuyiwa amazzi oba mukoka watera okuyita we katera okumera nga yonna bagamba nti ensigo ezimu ez'eddagala zitambulira mu mazzi ago ge bayita aga mukoka ne zigenda nga zigwa ne zitandika okumera kati n'olwekyo nako keemeza kokka ensigo zitambulira mu mukoka ne keemeza kokka era kamera nnyo mabbali w'oluggya gye lusembera gye katera okumera kayitibwa Kawunyira. Kayitibwa Kawunyira ketegereze bulungi nnyo. Kawunyira oyo ddagala nnyo era asaanye obeere ng'omusimba ewaka. Osobola omusimba emabbali n'omwetoolooza ewaka osobola n'omusimba ku lubalaza n'omuteeka mu kantu n'omuteeka ku lubalaza kuba ekisookera ddala nga mukimanyi nti ensiri ng'obadde oyagala okugoba ensiri ewaka ensiri tezaagala muddo ogwo gulina akawoowo akakambwe tezaagala muddo gulina buwoowo obwo obukambwe okugeza nga rosemary mulungi nnyo mu kugoba ensiri ako kennyini nako kakawunyira nako kagoba bulungi nnyo ensiri kuba ensiri ezo tezitera nnyo kwagala bintu biwunya nnyo tezitera kwagala bintu biwunya nnyo kati n'olwekyo Kawunyira oyo abeera ajja kukuyamba bulungi nnyo mu kugoba ensiri ewaka. Ekintu ekirala Kawunyira oyo kyajjanjaba Kawunyira ajjanjaba bulungi nnyo omutwe nga gubadde gukuluma. Kawunyira ajjanjaba bulungi nnyo omutwe oguluma gwabadde alumibwa omutwe ng'obadde olumibwa omutwe okwata obukoola obwo n'obuyengera mu ngalo n'otandika obuwunyako mpolampola n'obeera ng'obuwunyako obuwunyako guba gujja kusirika bulungi nnyo obuwunyako guba gujja kusirika bulungi nnyo mu kujjanjaba omutwe gusirika. Ekintu ekirala era Kawunyira oyo ajjanjaba bulungi nnyo ng'obadde olumizibwa olubuto. Mulimu abalumizibwa olubuto ne lukulumba nga terutera kuluma ne lukulumba kati oba olumibwa olubuto okuluma obulumi sigamba nti oba njoka zikuluma tuyagala genda manju just okulumibwa olubuto kati oddira oba olumi olubuto oddira obukoola bwa Kawunyira obwo nga bw'ogenda okulaba n'obeera nga n'obuyengera mu ngalo nga buwerako kati womala obuyengera mu ngalo beera ng'osiiga ku lubuto mpolampola siiga ku lubuto ng'omaze obuyenga siiga ku lubuto ng'eno bw'owunyako siiga ku lubuto nga bw'owunyako Kawunyira mulungi nnyo okujjanjaba olubuto ng'olubadde lukuluma. Nkugambye obuteeka bw'otyo mu ngalo nga w'obulaba obukoola wuliriza bulungi obuteeka mu ngalo bw'otyo n'otandika obuyengera mu ngalo bw'otyo olaba obuyengera bw'otyo mu ngalo nga bw'olaba bwendi mu kukola kati bw'omala tandika ogenda ng'osiiga ku lubuto mpolampola eno nga wunyako ng'eno bw'osiiga ku lubuto lujja kusirika bulungi nnyo. Ekintu ekirala Kawunyira era kyayamba oba kyajjanjaba oyinza okuba n'omuntu nalinyibwako tugiyita emizimu nalinyibwako ebintu oba byekika oba biki kati omuntu walinyibwako ebintu ebyo we mubitegeera walinyibwako ebintu ebyo kwata Kawunyira oyo omuyengera mu ngalo otandika muwunyiseeko ngeno omubuuza ajja kuba ayogera oba ekyo ekimuliko kijja kuba kyogera. Kawunyira oyo mulungi nnyo ku nsonga eyo ng'obadde olinyiddwako ebintu bakakuyengera bulungi ne batandika okukakuwunyisaako ku nnyindo kagamba kajjako ebintu bye biba birinnyo omuntu ku mutwe kalungi nnyo ako bakayita Kawunyira.
Kawunyira Bwati Bwafanana. Kugambye Kawunyira wa mirundi ebiri ne tutunuulidde olwaleero oyo Kawunyira ayamba nnyo ku bintu ebyenjogeddeko bulungi nnyo. Ku nsonga yaffe y'okumanya eddagala leero tutunuulidde Kawunyira Bwati Bwafanana. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.